Abisa zali akasambi basambi no abeganga janzio mulombaka wa Luis Gafam bwateka muwao kwalete ambulance 5 abuligombola yakufuna kemwemo wade kumchimangizi cha kasambia office center 4 wabategeza nga watokeza kachimkuya subiza nga saba kalu ikasambie mubende ambulance zino njagala zisingo kuyamba ba mama abembuto njagala zisingo kuyamba abana na abantu bonna anabanga mulwadde bote kama ategeza te motoka zine 5 azwada magombola 5 okuli na bingola Kigando, Kibalinga, Kasambi ne bageza okutaza obulamu bw'abantu bakiikirira. Yeemye okusasula abavuzi b'emmotoka zino okuziddaabiriza. Ndoluba abalwadde bakweteranga amafuta agabatuusa mu ddwaliro. Era n'amafuta tujja kugateeka ku lupapula tumanye nti okuva wano kugenda emubende wagenda ka amafuta ga ssente mmeka. Bwa program ya bakanabe nga baweza emyaka 3 ku mpeo za Bukedde Farmer mu ntekateka yabwe yokuddukira essomero lya Bunja Cobrain School esanga mu district ya Rengo bagenzeko ne ku Victory School of Beauty ne babawa ebintu mbadde ebikopa mbafu n'ebidomola essomero lino Robert Kasibante yebaziza bakanabe olw'okwewaayo okuddukira abaana bali mu bwetaavu ku ntekateka yabwe gye balina eyogenda nga bayamba amasomero aga primary kubanga abaana abo gye bava ne balyoka batuukako wano etukwata ne tukwata kasente n'abayizi baffe ne basonda libe babadde balina ebikopo mabafa nga beera mugalabye twebaza nnyo bakanaabe twebaza nnyo Bukedde Farmer ne Bukedde TV okulaba nga balina enteekateeka ennungi eri bannayuganda bino beeyongeddeyo waedi musiba mpewo era ng'onawaedi emitwalo 10 ng'azikwasiza ticyaticya ye agulidde abaana ebikopo by'okunyweramu obungi abantu mbakubiriza okubanga bavaayo tekiri si kyabaganga si kyabuki wabula kusokuwayo kuyamba kubaana ati ajja tijana ati dumba yabawadde ebintu mbadde ebitabo ekalamu ne bayiro era abeebaziza olw'omulamu ogw'okuddukira abaana omikuekyo naagala n'abasomesa bali abasomesa abayizi abo ng'embeera oluusi munnaye si nnungi amashalia n'agateekamu muno butambaala ngatto tweyanza nnyo ajja ti dumba n'omutima ogwo omuddukirize ne bwoba olina katini kubanga ate waliwo omulala akeetaaga kakatini koolina kale mbadde nkowola abantu alinawo kanange tuyambe kwajja tukoma okuyamba Wano weeyongeddeyo Makindye ewa Rogers Mae amanyiddwa nga Muhindi ng'ono abakwasizza katono 10 eza toilet paper n'abeebaza bya nsuso. Mwebalina bye mukuweereza simanyi obukedde mwebalinnyo mwebali eddala era tubasiima mu ngeri n'omwoyo oguyamba amasomero malwaliro. Musa Kabogoza ne Paulo Kasule bakusakidde eggule lino lwa Bukedde TV.